akasajja tukalina baba Museveni yagenda alimbalimba abawagizi mwabaletedde programu y'okwekulaakulanya mbu era agenda bawola ssente bazizzenga mpola mpola kyekyali mu manifesto ye imagine kyali mu manifesto ye wootegerera nti kati akalira akawulira era naye akiwulira nti agenda buno obudde ssente zeyabawolanga azeetaaga zonna nga bwe yazikuwa zonna era buli kubawolanga ssente bamugambanga nti ojja kuzizza mpola mpola woyagalira obudde buno etteeka lyayise buli yafuna ku ssente za PDM okutandika n'olunaku lw'enkya batandikidde ettololo okutandika n'olunaku lw'enkya ssente zino bazaagala etteeka lyayise ku kifuba nga bwe baazikuwa bazaagala bwe batozirina bagenda kutwala kyonna kye baba baagadde naye nga mumanyi ekigendera ky'abana abantu baagala kweddiza ttaka lyaffe kitegeeza bagenda kutandikira ku ttaka buli gwe bawa ssente wenyweze babalimbalimba nti ssente bagenda zibayambe kumbe babanoonyako buwagizi balage ensi nti balina abantu bootegerera nti bano abantu babi kati bamaze obbakozesa essaawa zino baagala ssente zaabwe kubanga zino ensi zibadde balimbalimba ne bajjamu ssente nazo kati zababuuka twatandise okubalabisa ensi yonna nti abasajja babbi tetubalondanga tebaddamu kukolagana nsi yonna twatandise okubalabisa kati tubakutte wano otegeera nti gavumenti kati buno obudde egenderera tekyalina na ssente zimala kugibeezaawo ziizo ssente tandise ozijja mu bantu bwe balina ssente nga batwala ekintu kyonna kye baagala kitegeeza bagenda tandikira ku ttaka kubanga baagala nnyo amataka gaffe awo wetuli tambuza vidiyo amawulire ago si birungi yadde n'akamu naddala ssente gye abasinga obungi era baafunayo bamufuna mpola kwegamba nga balina ebiruubirirwa nti oba oliawo bajja kuzikozesa babeeko ke bafunamu ate nno abamu tezinamalayo na budde bungi ye kati wabanga essaawa yakakati tutuuse ku ekyo nze naawe ate ono agambye nti akatambi kagenda mu maaso nti mukawulize kakuyambako abaganda baffe bonna abali mu makomera n'abawambibwa bibino muwulize vidiyo eno bulungi ate mugisheyalinge ku lw'abaganda baffe bannyinaffe ne bakitaffe njagala muwulize vidiyo eno ate mugisheyalinge akasajja kano kentadde wano wansi bakayita ka Emma Kuteesa akasajja kano kalina amaanyi mangi ku Ssemwayi Ekireka abaana be bawamba aba people power oba ab'enkyukakyuka bonna be bawamba nga kekakulidde ekikwekweto be batwala ku Ssemwayi babatta okusinza ku information gye nfunye kakati akasajja kano ono omusajja gwetadde wano bamuyita kapiteeni Walugembe waggulu gwolaba wano bamuyita kapiteeni Walugembe kakati waliwo komuledi omu gwe baakwata ne bamutwalayo ku Ssemwayi yafulumya amawulire gano kati akasajja kano bwe munoonya abaana bammwe munoonya nga temubalaba babatwala kiro ssaawa 8 eyo ssaawa 9 ne babatta bamala okubatta nga babavuga nga bateeka mu bimotoka nga bibatwala mu kiboxi body nga bibatwala nga yebasuula eyo mugundi muzipaaka eyo wali ensolo zino eziri abantu oba emira nga babatwala babayiwa mu nnyanja bigenda mu boxi body kati akasajja kano ono gwetadde wano waggulu Walugembe bamuse kyekimusa wuliriza bulungi kyoba nagambye malayo vidiyo kyekimusa kyekino kati abaana beyo ne bakwata bambi omusajja ono olw'okuba nti muganda abadde ayinamu ekisa kati ng'awa abaana ekiro essimu ssaawa 8 n'abagamba bakubire abantu beewaabwe bagende ku makooti kooti zikake abantu abali bonna eyo mugundi eyo mu wansi eyo mu basement eyo wansi babaleete kati abantu abe bagenda mu zikooti kooti bezitandika okubabanja abamu babajjayo awo bafunira akachansi ne bawona naye bezitabyogeddeko babatta busi kati ono baamukwatiriza emabegako wiki ng'emu ng'ayino abaana be yali awadde amasimu bogenda abantu baabwe ekiro essaawa 8 eyo ogw'ekiro ssaawa 9 ababazanga beebase kati ye nawe abaana amasimu bogende bazadde baabwe abantu baabwe
bagende mu makooti bano abantu okuleeta abantu bano mu kooti. Kaakati bwe bamutegedde nti yawa abaana essimu kye baakoze ekiro ekyakeesa luli nga bamutwala ekiro nga bamutuga ssaawa 9 ogw'ekiro nga bamutta ku makya nga bagamba nti yafudde enfa etategeerekeka. Era kyovola abamu bajja kukola video nga bagamba nti ono yabadde akolagana n'abatemu kubanga oyo Emma Kuteesa yabadde atuma bano. Kati bano babadde balina okulaga nti bakolaki nti batulugunya naye ng'ekiro bambi abwererawo abaana. Kati naye baamukoze eki? Naye baamusse oyo Emma Kuteesa oyo. Naye Emma Kuteesa nkugamba video eno bono ojja wato ogirabe. Mulekerawo okutta abaana b'abannammwe. Ate nammwe abantu mbagamba bannayuganda mulete famire zaabwe n'obusajja. Tuyinza okuba bulina emmundu nga tetubusobola naye famire zaabwe balemenga okutukolako mu justice batte abaana baffe batte baganda baffe batte bannyinaffe bo bazedde baabwe n'abaana baabwe basigale nga bali bumbeera nnungi. At least batukoleko nga naffe tukola ku famire ezi zaabwe. Kitaawe aba akyaliyo naye tumukoleko, nnyina aba akyaliyo tumukoleko, abaana be baganda be bajja kulekerawo okututta kubanga naye aba atya nga amanyi bw'anaakutta ajjaku naye abantu be bajja kubatta. Naye ffe gye tukoma okutuzirika obusirisi nga bano abasajja bajja bane batukolako mob justice ne bajja ne batta abantu baffe ffe ne tusirika obusirisi nga bo batukolako ebikolobero nga bwe bagenda. Ekyo ekibongedde amaanyi okwongera okutukola okututta. Okitegedde oyo omusajja bw'atyo kapiteni Walugembe bwe yafudde ekyamusiza kuyamba baana bano babadde nga bagenda okutta ekiro ng'abawa amasimu era bamu babadde bawona nga abantu babe bajja nga bababanja ne bagendayo nga bababanja nga babaddeyo nga babatwala mu kooti nga balimandinga mu eruzira nga balimandinga mu prison ez'enjawulo. Naye kasita tewafunanga muntu akugendako gwe nga eyiyo basima. Nze babuulidde nga tuvuddewo ambasada wa Syria mu Uganda olunaku olwaleero avuddemu omwasi n'ayogera ku nsonga z'omwana muwala Djokovic. Amawulire mangi agayitingana ne batuuka n'okukattema waniino mu ggwanga Uganda nti bamusalidde nti ajja kubanga awanikibwa Kawalaba era ne batugamba nti ennaku z'omwezi zijja kuba 28 nti babagenda okuba nga bamutira. Ambasada agambye nti byonna bya bulimba nti ekisookera ddala Vic yakapiyaringako mu kooti omulundi gumu kakati omulundi ogumu ogwo gwe basalirako omuntu. So agambye nti mubeere bakkakamu byonna bye muwulira oba bye mulaba ebisaculatinga ku social media nti byonna bifu. Bantumwe breaking news. Finally, ambassador wa Uganda muri Syria argaya jang Vic Ajoko gom na Uganda wisire boss we audashara omu yangeri ya Syria takuza kutekebwa karabebero bikweza 28 yargaya jangwe cyare siro buzube kabere language barrier abukuba mukazi omwana Vic Ajoko kabarwire infections ngo audashara wiki omwana kuyaza kukwata abyo kuriya audashara we yamjango ataka don't touch on that food you are already poisoned ngo akana ndakujangwa ngo ari infected ataka kwata abyo kuriya akabisa infection ngo yagira ngo you are already poisoned ngata omwana kabaine mo burire buce kuyamanyire ngo audashara we yamjango you are already poisoned kano mwana yagabira rwire yargaye yamanya yagira ngo hatu wampiro butwa tinguza kufanya nkani nanye nimfaniwe kandi yajangu okuza kumuteka karabansi nibaza ko abarinze babanze bakore investigations ngo kizubukikaraga ngo problem nugo gutwatu no thank you. Nga tuyongereyo mawulire ag'enjawulo ono yavudde n'agamba nti yafunako amawulire nti kuba MPs of opposition abagenda mu State House nti waliwo MP gwe bamugamba oba n'alowooza byakusaga naye mbu okusinziira ku mawulire agaliwo byandibanga bituufu. Nina bakigatto bange tebatera kumpa mawulire mafu emabegakaawo baŋŋamba nti omu ku babaka ba NUP eyagenda ne ba Yusufu Nsibambi ewa Museveni yali Abubeka Kawalya neŋŋamba kankiwe obudde neetegereze move za Abubeka Kawalya. Kakati olunaku lwajjo Abubeka Kawalya yalabiseeko ku mawuledi agaategekeddwa Anita Amongo Speaker wa Parliament ewuwe. Kabasoke bateekako video eno tweyongereyo. Kakati
oyo ye Abubeka Kawalya omubaka wa NUP Lubaga North yabadde ku mawuledi ewa Honorable Anita Amongo so si ku parliament. Amawuledi ago gemulaba abasinze okugeetabako banene mu NRM bamemba ba parliament bataikuns mu Kampala be mumanya bali affiliated ku NRM ba Miss Kigunu n'abalala. Kakati ge mawuledi Abubeka Kawalya ge yabaddeko. Mujjukire nti Honorable Anita Amongo Speaker wa Parliament lwe lutindo ebiseera ebisinga olugatta ab'opposition ku system oba ewa Museveni. So mubimpimpi Honorable Anita Amongo ye kayungirizi wakati wa opposition ne President Museveni. Emabega keri Yusuf Nsibambi yavaayo n'agamba nti ayina omubaka wa NUP gwe bagenda naye ewa Museveni. Ebigambo byabasinga ne mubitwala just for granted. Ne kakati ebigambo bya Yusuf Nsibambi bigenda byejjayo mpola mpola, mazima gagenda gavaayo mpola mpola. Abajamani bagamba nti lies have a short leg. Kakati Abubeka Kawalya okubeera ku mawuledi agategekeddwa Honorable Anita Amongo nga tumanyi Honorable Anita Amongo nti ye kayungirizi muganda wange awabeerawo question marks nyingi nnyo naye kunze azze agoberera ebyobufuzi bya wanene Uganda ne ba specific individuals engeri gye bazanyamu ebyobufuzi byabwe nga ne Kawalya mu mutadde sewunyiza kubanga tudde emabega tujjukire engeri gye balondamu Abubeka Kawalya okubeera speaker w'olukiiko lwa KCC. Emujjukira bulungi nti waliwo alliance wakati w'aba NRM na Abubeka Kawalya ne balwanyisa ab'ekibiina kya Abubeka Kawalya ekya FDC nga Abubeka Kawalya yeegasse kuba NRM. Era ba NRM ne batwala ekifo kya bwa deputy speaker. Waliwo guy yali kansala nga ava nakawa bali bamutoba bya Luhanga yatwala obwa deputy speaker Kawalya n'atwala ki n'atwala obwa speaker. So waliwo alliance eyo eya defeatinga abo opposition mu biseera ebyo baaliwo bali bakwatidde omumuli opposition nga Abubeka Kawalya akolagana ba NRM okuba defeatinga. So abantu babeera muli eri munda naye nga bakolera system naye nga kyetaaga just budde okubategeera. Babayogedde kabakadde naye nga byonna bigenda mu maaso tugendeko ku nsonga z'omwana mulenzi Martin Bukenya eyattibwa ennaku z'omwezi nga 14. Olunaku olwaleero tufunye chance era bakutina era omuwala eyavaako okuttibwa kwa Martin. Naye story y'omwana ono erimu ebibuuzo bingi naye nga ansantini. Mwana ono ali mu nnaku n'okusinga mama wa Martin. Mwalaba interview ya mama wa Martin yalinga ng'omwana atali buwe kwegamba yali mukalu nnyo naye omwana ono akaabya amaziga Tina wenjogerako alina obulumi bungi nnyo era alina ennaku nnyingi nnyo ku mutima era okusamalizinga maybe bingi nnyo byayogedde naye bagambye n'akatooke n'akabrother ke akabadde kakwano nnyo ka Martin era nga buli kimu bakikola wamu era nga katemera Martin pass. Agambye nti Martin ku mulundi guno tebaamukuba nnyo naye yali mulwadde. Kaakati wano weneewuuliza ebigambo bya defense byayogera yali abijjawa? Abaana boogera just kwagala kutaasa taata waabwe oba? Kubanga Tina agambye kituufu taata yakuba Martin naye teyamukuba nnyo omulundi guno Martin yali mulwadde. Naye defense yatugamba nti taata wa Tina yakuba Martin okuva ssaawa ng'emu paka nga ssaawa 5 eyo yafiira. Era na defense n'agamba nti buli kimu kye yasanganga mayinja biki
ate mama Martin ye natukakasa nti we nasanze mbugwe yasanga omwana we yasangawo amayinja nasangawo embuguli ekituufu kyekiriwa katugende mu maaso nono nga tuwa analysis ku nsonga y'abaana bano. Kamera ezeewojjodde nnyo mu kufa kw'ono omwana kikuleeta okuddayo okunoonyereza ku kye ekituufu ekyatta omwana. Twalibanga tutunuziddwa walala naye ng'ate ekyatta omwana kirala nga n'ensonga eyassa omwana ndala nga n'ekigendererwa ekyassa omwana kirala. Bwe weetegereza ennyo omusango guno gukwatibbwa nnyo bannamawulire naddala aba online ba YouTuber ne ba TikToker so si ebitongole by'ebyokwerinda nga poliisi n'ebitongole ebinoonyereza ebirala. Gye buvuddeko Uganda yagwamu encukwe. Abafumba ababiri abaali bawangaalira mu nsi emu ez'e abaali bamazeeyo emyaka 35 nga bakomyewo eka basange ritayamenti yaabwe bwe baasangibwa mu nnyumba nga batemuddwa. Saalabako ku TikTok yadde YouTuber ng'agenze Entebbe okunoonya defense w'ekyalo, ng'agenze okunoonya LC w'ekyalo, yadde abatuuze okunarratinga ku kye ekituufu ekyabaddewo. Naye mwene ensonga y'okufa kw'ono omwana bakutambuza step by step nga batuuse n'okunoonya nnamwandu atanneetuuka anarratinge ng'akomerera kitaawe emisumaali ku nfa eyaye gwayita omwami we gwe yali aleese mu maka. Olowooza tebakusiigira kifaananyi kyawooyagala olabe naye ng'ekyassa omwana kirala n'ekyatta omwana kirala era ekigendererwa ky'okufa kw'omwana nga nakyo kyali kirala. Si ekyo kye mulowooza. Okufa kw'ono omwana kunzijukizzaamu okufa kwa Elishama eyafiira ku ssomero lya Muyingo. Sipiidi sitole eyo kwe yatambuliranga ye sipiidi sitole eno kwetambulira kyokka ate baakatanga sipiidi eyo tebaagitambulirako wadde nga kyali kya ntiisa. Katunoonye kigendererwa ki? Ki ekyassa omwana? Ki ekyatta omwana? Ab'ebitongole by'ebyokwerinda kye mugamba ba YouTuber kaakati babasinga okunoonyereza oba temulabawo interest wano yonna ku kunoonyereza ku nfa y'ono omwana? Ye abaffe nga kyatandika ddi okubanga bannamawulire basinga poliisi omugaso naddala aba online nga mwe muli ne ba TikToker ku kunoonyereza mu musango omunene ogulimu n'okufa. Twalibanga tulaba birala naye ng'ekyagenda mu maaso kirala. Baalibanga ekifaananyi batusiigira kirala naye ng'ekigendererwa ky'okufa kw'omwana kyali kirala. Kaakati munoonyereze ekigendererwa kyali ki? Ani eyatta omwana? Ki ekyassa omwana? Enfa y'omwana muli bamativu nayo? Ekyassa omwana muli bamativu nakyo? Era ono omwana nnamwandu mayina akkirizibwa okujja mu mawulire ye atanneetuuka ng'olwedde yeetaaga kubeera protected kubanga sitole eno bwe yali etandika okwandaala baatulaga nti omwana yalina under age meaning n'okumuteeka obuteesi mu kamera kivve kyokka ate kiba kivve nnyo bw'omuteeka mu kamera nga tobikkiridde kifaananyi kye. Abaaye ki ekiri emabega wa kino? Mwe temulaba nga kifaanana n'enfa ya Elishama? Kaakano nno minisita wa education olina obuzibu bunene nnyo bw'oyolekedde.
kuba ndaba kino kigwa mu ministry yo. Kino kigwa mu ministry yo. Ekiso bakikutadde ku bulago oba okyetadde ku bulago kuba simanyi kigenderero nga buli ludda kisala okuva lwe kiri nti gwafumbirwa ssentebe oyina amaanyi aganoonyereza ku kino ekintu gwali mu ministry eyo gwafumba mufumbire ekkulu ery'eggwanga era gwasula mu buliri obukulu obw'eggwanga noonyereza ku kino ekintu kikuba education okujjako ng'okimanyiiko noonyereza ku kino ekintu kikuba education kuba tekirina njawulo nakyagwa wa muyingo bifaanagana biti speedi kwe bitambulira trending kwe biddukira ani professionalism ebirimu ministry ziri bbiri etwala abaana netwala education gwate omwana eyafiira ewaka nga tulina mu luwummula lwaki edimansita ye yakubira nnyina lwaki edimansita alina okujja mu kamera era kyetaagisa ki edimansita okujja mu kamera nga ne muzadde w'omwana tannajja ne kyetaagisa edimansita okuba nga yalina okusooka mu kamera anarwetinge ku bayizi abataali mu mikono gye mu budde obwo abayizi abaali mu mikono gy'abazadde mu budde obwo edimansita kakati yali mu kunarwetinga oba ye yasookawo okunarwetinga mbwera ye yakubira maama ne weebuuza lwaki si maama ye yakubira ggwe lwaki ggwe wakubira maama era wasooka otya maama okumanya enfa y'omwana we mu luwummula luno omwana ataafiira ku ssomero kyekyatta omwana kyekyassa omwana ekigendererwa kyali ki kubanga bwe ntunulamu mwetaaga okuddamu okutunula ku nfa y'omwana oyo ministry etwala abato muvaayo mangu Susan Becky akoze bw'ati weewawo muba batuufu muvaayo mangu kuba kuyizera weewawo muba batuufu wano muliwa ministry education bino tewaali bibaddemu byali ggweredde mu ministry etwala abaana ne mu bitongole eby'ebyokwerinda naye bakusise bakutaddemu kyova olaba edimansita yasooka abazadde okunarwetinga ekigendererwa ki ekigendererwa ki lwaki eno eturendinze nnyo okusinga ey'abakatanga oba lwaki eturendinze nnyo okusinga ettemu lyonna eribadde libeera nga mu ggwanga lwaki etwaliddwa nnyo ba unprofessional journalism okusinga mainstream media lwaki ba tiktok bapuusa abalamuzi mu yo okusinga ab'ebitongole by'ebyokwerinda bwe muba temulaba muwunyirize webale kubanga wekumidde ku NCK TV teweerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde otereva mawuli nja kubanga nga kuwa era nja kubanga nga kutuusaako yonna woli wonna wosinzidde sigala naffe tova